njagala Brisher gyakwatira Seka omuzindaalo ebigambo byogera bya makulu njagala ensinga abiraba n'abajulizi ono Brisher Kash kwata omuzindaalo gwa Seka omukwatire ng'ayogera mwana Brisher Nako olutuwa tulizimu Seka mwagala tuzina ndakantera akayimba bangamba olina abakazi omu babiri batatu so isaba ikulageko yakikulagako bugulazi no saba wesabira akayimba koyagala gwe ng'omuntu nga njagala okikwasaganya kowulirangangako kowulira buli koyagala njagala nkulageko yonno kayimba ki waliwo akayimba k'omuyaaye ono sorry kajjento ono omusajja yagenze n'agamba nti singa kati ngenda kukayimba bwenti singa wali mazina akayimba kokategedde kati ono ye mazina gange simulagala mazina gange bagayitali tukamana singa nali mazina nandizinye gwe okategedde ono omusajja yeyeyimba simanye omukundi atasera oyagala kuyitamu nze egaali oyagala kutusamu gaali yuno nasobola Seka y'amazina apiseemu amazina Seka ku kyosabye nsaba akalala Seka y'akalala kale kaliwo akali kabuze ekaba kabuze mugenda kundeeta oluzibu kubanga nze mmanyi mazina maganda mpaka osaba koyagala nze kona nja kukazina tegala konakonako mukwano kowulira nti nze mmanyi okuzina ndekaono nga mujemuzemujeemu addeyo ng'empala enkalo tekamukonakonako manyi kuba medduwa ekyo kirungi Chumi oli wamusajja towesonyiwemu wanji ayo tuyagala nnyo naye nga njagala wetakasambuli mpulira olina abakyala Chumi bannange kuwa akazindaalo bannange akazindaalo kawe Chumi kawe Chumi ekizibu kye kankikoleko tomu akazindaalo afunye enguzi wanji nange kamwogereeta anasembereyo kisawaddeko ebbali Chumi gwe toyagala mirembe mu nsi eno Chumi tweyanze naye mukimanyi nga binyumira mbeereyo ku ssimu yange nembalaba polo munyumira baba wetewebuzaabuza amene njagala naleetawo nsasage mukimanyi bansuulawo okulagira exisimu zange sawa zineeno nina gwenina zisobola etambulira kayimba keeno tikati oyinanze nekyosabya nenaawe negwe DJ mwana obalaki asabye nsaba amazina osabye okuba emeri batabatabata saba okuba kayimba kalala ebintu byalaavu bizibu ki buki mbirese naye mwebale kwagalana mwebale kutamira munywe nnyo mutamire bwe bukya ku makya mugye mbasomera edduwa muve ku mwenge kuba si mulungi teri mutamiivu alowooza kiddako ge mazima munywe nnyo mutamiire mwebake bwe bukya ku makya mukeere enkya basomere edduwa muve ku mwenge Seka kyoyagala ogamba omutamivu gwasula mu kkubo buli mutamivu gwasula mu nnyumba ye okujjako waliwo ye waffe abatamivu baali babiri
baasula ku buliri bumu n'omukazi omu yali akkirira ewuwe nga yeeri naye ye yakulankinga ne banne ne beebaka awo kati eyo nga nyinza okuwakiramu naye kabawa akayimba kammwe oyagala mpeereyo nno oba mpeereyo nno byonna njagala tulumya omuyaayo neyakwepakira ku kyayi kati otwala okulumya otwala naye temwerabira abooluganda ndi musajja musomi wadduwa bw'oba ozina nange jjukira ozina na munnaddiini simulula akayimba ozina na munnaddiini bikwata woyagala kayimba tuli kukola ku mulwadde bwalina emmanju andi mulamu bebi twitubala mu maati ayongera kukwatawo singa okwagala ifulabatebe ntule wansi okime kankutandikirawo bweyimirira tugende bayimirira banange bekinyiiza mu nsonyiwe olina ositeka emizimu twale eri tandika ekwata bulungi ndi mukyala tondeka mwenti ndi mukyala ngenda kuva wano nga nkulidde Polo, ogambye ki? Ogambye ki? ngambye eki Mpaka kiddemu lumu. waliyo bekinyiiza eyo kale Tomafaako sibamanyi. Njagala okiddemu. ngenda kuva wano nga nkututte Hai, akyogedde. Tekayo DJ, tekayo.